okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira siri marero bino binjogera bya kumoyo kuboyo mtima gwange munda kukubira nzene kuntuja omukwano lero jagaru tegere nti wampamba wotoli siri asinywa zesebaka nyabo ebwenyiga nze muli nsonyiwa. Tutuse ku reception jiba kwatide ku Silverton Gardens emperekeze zezasose bwedda bayingira babiri babiri ngade nyimbo bwedda bazinira ku za dini essanyu lyabwe bali tusobola butaliraba. Now, is it water? Now, in my you.
Mbaniriza nnyo mu linnya ya Mukama waffe Yesu Kristo. Nina essanyu lingi nnyo okulaba mukwano gwange Doola kati ng'afuuka muganda wange ng'awoomye mu kadaali. Era kulwekyo neebaza Mr. Mayumba Kefas akamwenyumwenyu kw'otadde Doola ku matama nga ne ku mutima gwo kwekali kusaba tokajjangako n'abazzukulu bakasangeko. Kulwekyo nawe Doola nkusaba obulamu bwa Kefasi bwonna obusigadde obufula obw'eddembe n'essanyu. Mbaagaliza obufumbo obulungi, ezzadde eddungi nga mwe muli n'abalongo. Mukama abawe omukisa. Basabe bannyabo, munsikirize nnyanirize taata waffe omwami Abbe Mukiibi ajje ate yakozesa Mukama waffe ate Mayumba. Abagole baffe mwami na mukyala Mayumba n'abagenyi baffe mwena kinkozeo bibadde simanyi banatuwa akazindalo mangu kati bannaffe badde bakyakola kakati simanyi Pratik se mulala yalina okwogera nze simanyi nnyo okwogera mu bantu naddala nga bagwerere sibo ne bannyabo nange nebaza Katonda kulaba nange ku Delta TV twagala okwebaza Katonda olunaku luno bagamba obutakukuleko mu ngali z'amaanyi twagenda okutwanjula nali simanyi nti Doola ebintu abyagala mu speed bweki naye twasinkanako olumu n'omwami we nga tebannaba n'angamba nti mwami Kiibi embaga eneetera oteekwa okujja nyabo nzize namukakasa ninja kubeerawo kulwa bannange bonna aba Delta TV twagala okuyozayoza Kefas ne Doola bannange tebasobodde kubeerawo bajja tubadde tukyakola tunyuse leeti tubadde tunabyetukola era nomwewunyiza okuba nti yatuuse dda naye n'abala bonna bajja. Doola ofunye omusajja omulungi Kefas ewaffe ye modo ku Delta ye modo bw'oba onoonya omusajja ali dedicated ku kyakola ku mulimu gwe ye Kefas talinda motoka muno na ku kumi n'emu ye ku booda ng'alinnya. Kefas ye muntu atajja kukola nti yeekwasa nti oba alwadde gw'omugamba nti ddayo nti nedda mukama wange kamala okukola kino. Kefas afaayo afa ku banne musajja mukozi ddala era abala ba Delta TV ndowooza mulaba emirimu gy'akola nga gy'amaanyi. Mukyala gw'ofunye mwagali z'obufumbo mumazemu emyaka 64 mukyala wange asula busiga nesula natete naye ng'ekisinga obukulu kwagala muno unconditionally mwagale bwagazi mukyala mwagale mwagale just love her the way she is mwagale abakyala baagala nnyo okubaagala okitiibwa tasobodde kubeerawo wano naye abatumidde nnyo abagole abaagaliza emikisa emyerere kama Katonda bakuume. Tebogera, tebogera, kubawa wafe tuje kumbira, oyo kaka tuje.
mutukyazizza wano olwaleero tubeere abamu ku abo abajulizi nti ku ntiko y'okwagala kwammwe mwagenze mu kkanisa era mwakkaanyiza mugenda kubeera mu buli kintu kyonna muyinza okunyiiziganya kubanga atanyiiga teyazaalibwa ate era atasobya naye takola ki teyazaalibwa naye ekisinga obukulu kwe kulaba ng'omutima ogwo gw'okusonyiwagananga n'obugumiikiriza n'okwerekereza bintu bikulu nnyo mu bufumbo eyanzanya bambere kayimba baasha mugende atugende mbazadde tutwale abantu nga bamaze ekirabo kino tulabe nitweyanza sebu tusonyiwa ku muti wetu ndala basaana banyaba okudda banange ku delta mujona kefasi bantumye kino nja kusaba ojje wana nebendedoola tusonyiwa okudda naye abadelta tv bo bakwadde ekirabo ekyusebo n'omukyalawo kwana tusonyiwa okuyingira puroguraamu y'omukama wange naye nsaba banne bano bemuwirirabo nalubakimale Station manager, Mami Fred Lukoda, Mashiga, Oyo Akoramu Technico, Osigade, Nchalono, Yasale Bifana, you know, TV at Delta, Chalona, Osigade, can celebrate the video. Thank you so much. Kubala msikiza mwenye mkwano. Kama nye nidewozi, nye nga Rahma. Nze Suzan, nye mkwano kwa kefasi. Nyo no, nye Dora. Nze Shamim Naiga, asuma masukulumu ku Delta TV. Hey, ama nye kageze school girl Diana. Amanya gange Channel Kenge nga mbasakira amasukulumu ag'ebyobulamu. Amanya gange bampita Annette Nakaibale nga nze abasakira amasukulumu aga kooti. Nze Joan Subi nkola programu bagiyita cinema. Amanya nze Jackie Jana abakola programu njagalanga bwendi. Amanya Mulongokiza Hamidu Sarongo. Amanya Nedobozi nze Nalubega Mission programu anyidemire n'amateeka. Nze muzukulu wange Manasa Lirijja nga nkolera programu ebintu bizibu. Mbala musiza mwanya amanya nze Chef Michael awabeera ebyokulya wembeera nkola emigaati wegijyo saako nokola pulogulaamu effumbiro neolidde kiku Delta TV kikupye ekiba kitwagaza bonna bajja as a team ekyo kyakabi nnyo kale ulira kale banange dola linakuwa kundayo kubanga obudde bugezi nagenda kukyaggulo naye simala ekifuba okwebaza omwami n'omukyala kulike okutuuka ku lunaku luno olunaku luno luzibu terutuukikako naye muli ba mukisa okulaba nga mulutuuseeko mukama yebazibwe sirina bingi byakwogera tulinayo ekirabo kyaffe kitukuleetedde Dora watusaba tojje okikwateko kyekino kisobola okufuna Omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siri asinywa tuzeseebaka nyabo